kebereza mu masasatu okugwa line n'eryanda ne bigweri n'otandika binoonya bunoonya kati n'ekyo kye kigenda otuuka mu mwaka gwa 2027 okusinziira ku European Union kyeyagala okubanga kiteekebwa mu nkola nti amasimu gonna gagenda kuba gajja nga tegakyalina built-in batteries ekitegeeza nga osobola okugyako ekisaanikira ky'emabega nga bw'okola ku mapeesa n'obeera nga weekyusiza eryanda wabula kino kirina ebirungi n'ebibi ebikirimu bye ngenda okwogerako olwaleero wabula olwedde nga wena kugambye nti Samsung mu kino eyinza okuwangula kubanga olwedde ebadde egeekola amasimu ag'enjawulo agayina amanda agavaamu mu series gye tuyita Xcover kati nga bwolaba eno eyitibwa Xcover Pro nakugambye eri ku Tecfarm Store 31 zokka ogenda kubufuna akasimu akali clean then waliwo nekana akatonotono akayitibwa Xcover 5 essimu zino zibeera water and dust resistant kati obukodyo bwe beeyambisa kugana amasimu era busuubirizibwa okuba nti bwe bagenda okweyambisa ne mu Samsung S27 Ultra etteeka lya EU bwe linaabanga liyise naye birungi ki ebiri mu kino ekyokuba nti built-in batteries zivaawo ekisookera ddala e convenience nti oba oyina gy'olaga tokyetaaga kuzunga na power bank just ogulayo amanda go ag'enjawulo n'obeera nago essimu weggwako okyusa bukyusa ekitegeeza wano ne fast charging ogenda kuba tokyagyetaaga in that nti essimu webeeweddeko omuliro tokyetaaga kupapa nti ateesooka ekyagingeko otambule nedda okyusa bukyusa n'oteekamu eryanda eribeera liriko omuliro ekitegeeza olina otuterekawo ssente ez'okugula spare battery ensonga ey'okubiri low repair costs nti ssente z'oteeka mu kanisa essimu zigenda kendeera kubanga obudde buno essimu yo weeba efunye ekizibu olina onoonya makanika kubanga yaba n'obukugu obugyako akasaanikira abeere ng'akuteramu eryanda kati ng'olina kumwesiga bwesizinga n'eryanda lyakutereddemu oluusi tolirabyeko wabula n'oba mugumu nti ligenda kuba nga likola olw'ensonga nti aba akumye ekigambo kye obudde buno ebyo bigenda kuvaawo kwegamba bamakanika mutuusa okyusa emirimu olw'ensonga nti kati wano omuntu agenda kuba yeegulira eryanda aliraba oba liri original oba nedda kwegamba n'aba aguze kopi ye ng'abeere nga yeyeesaliddewo si bya kumubuzaabuza ekitegeeza gwe kennyini ogenda kuba weegulira eryanda ly'oyagala pozi n'ekirala katugambe nti kale essimu yo yeronese charging system osobola okuba ng'ofuna universal ya 5,000 just oba mutwalo n'obeera ng'okyagingirako amanda go kwegamba embeera egenda kuba ng'eri dynamic nnyo ng'osobola okuba nti essimu ogikozeseza mu kadde konna w'obeera oyagalidde then n'ensonga esembayo ate nga nkulu nnyo yeya troubleshooting nti essimu yo weba efunyemu obuzibuzibu mu software okugeza nga tekyanyinga bulungi oba ng'eganye n'okuvaako wano ojjamu bujja lyanda n'obeera ng'essimu yo giristartinga n'ebeera ng'etereera kati katugendeko okusaidi eno endala tulabe ate biki ebibi ebikirimu mukuba nti bajjawo essimu ezirina built-in batteries bino bye bizibu bye tugenda okuba nti tusisinkana ekizibu ekisooka dust and water resistance bigenda kuba nga bikendeera yes kubanga kati essimu egenda kuba tekyali sealed bulungi nnyo nga bwe kibadde luli nti badde bagisiringa ne bateekako ka rubber coating olunaa ne bateekako ne gaamu essimu n'ebeera ng'eri tight naye ng'esobola okuba nti eyingiza amazzi bw'osukka obuwanvu oba bw'osukka time gye bagambye kasi tebeera ng'eri mu mazzi okugeza 17 Pro Max terina kusukka dakiika 3 ng'eri mu mazzi ate amazzi ago galina okuba nga tegasukka buwanvu bwa meters 6 then S26 Ultra erina okubeera mu mazzi nga tegasukka buwanvu bwa mita 1.5 ate naye obudde bw'erina okumalamu tezirina kusukka dakiika 3 osobola okuzisussa naye chances z'amazzi okuyingira zibeera zeeyongedde ekizibu ekyokubiri wireless charging egenda kuba ng'etaataaganyizibwa jjukira nti aba iPhone babadde balina ka magnet ke bateekamu emabegaawo n'obeera ng'osobola okwatakingako power bank oba n'ekintu kyonna ekiri magnetic essimu n'ebeera ng'ekyaginga wirelessly naye kati kino kigenda kuba nga kitaataaganyizibwa era tuyinza okulaba nga bakola changes okugeza kasaanikira bayinza okukafyuzinga n'eryanda ne bibeera nga bitambulira wamu in that wireless charging esigale ng'eri stable kati ne kampuni nga Samsung ezibadde zirina fast wireless charging naye igenda kuba tekyakola bulungi katulabe ki kibanaatuleetera ekizibu ekyokusatu essimu zigenda kuba zikaddiwa mangu kuba kati abantu bagenda kuba bazisumulula okuba nti bakyusa amanda oluusi essimu neeba terina kizibu ky'amaanyi naye nga ye alina okutroubleshooting alabe ddala wenzigyamu eryanda n'endizaamu essimu enaatereera kati kigenda kuleetera okuba nti emabegaawo obutuusi butamino bubeera bukaddiwa oluusi ne bwefunya oba ne bubeera nga bufuna damage ekizibu ekyokuna downgrade ni technology tubadde tudduka ku misinde gya kika kya waggulu nnyo nti kati laba essimu eno omubiri gw'erina omubiri mutono nga bw'okiwulira bayitheyo kano kasipaka sirimu kakyalimu musigaddemu piisi 3 zokka akeetaaze 69.9 kwerako cover ne screen guard so kati wetuddayo essimu ezirina omubiri omutono zigenda kuba nga zikendeezebwa oba zigenda kuba tezikyakolebwa lwaki kubanga kati balina okugaziya space eryanda we ligenda okuba nga lituula jjukira nti eryanda lino we liba nga ligenda kubeera external kwegamba oba osobola okulijjamu balina odyongezaako leya erireetera okuba nti liri safe bwe liba nga teritudde mu ssimu ekireetera okuba nti eryanda bagenda dyongeza mu size nga balina okugaziya size ne we ligenda otuula ekitegeeza essimu ebadde egenda okuba slim erina okuba kati nga nneneko ku mubiri ate n'ekirala ne size y'eryanda yennyini eyinza okuba ng'ekendeera kubanga balina okulekayo space ebeerako leya erireetera okuba nti liri safe
kati ate ensaside abakola zi foldables wano ntegeeza essimu ezeefunya kubanga ezimu zibaddengamu amanda abiri eryanda erimu nga liri ku sayidi eno eryanda eryokubiri nga liri ku sayidi eri kati ndabira ddala kigenda kuba kizibu ky'amaanyi okuba nti essimu bagikola ng'erina omubiri omutono ate ng'erimu eryanda nga liri ku sayidi emu ndowooza olabawa gye tulaga then ekizibu ekirala build quality egenda kendeera wano ntegeeza nti obusaanikira bwe tubadde tulina obwa glass bayinza okuba nga bagenda kubujjawo kubanga jjukira glass ebeera rigi emenyeka mangu ogifunyamu katono nnyo ogenda okulaba nga mugenzeemu ennyanfa pozi nga bagenda kukozesa kiri kyenkugambye nti bajja kukwata eryanda balifusing n'akasaanikira ini that bongeza ku rigidity oba obugumu obwa glass ebeere nga temala gaatika kubanga oba tosobola kumala gagifunya naye kati kino ate kijja kuba kizibu ky'amaanyi kubanga kitegeeza oba oyagala okyusa akasaanikira automatically olina okyusa n'eryanda oba oba oyagala okyusa eryanda olina okyusa zizaako n'akasaanikira ekizibu ekisembayo nga ate kyekisinga okuba ekyamakulu security nti kati essimu yo banagibba ojja kuba tokyasobola kuba nti ogifuna kubanga ogitrackinga kujja kuba kuzibu nnyo olw'ensonga nti tracker yiyambisa eryanda eribeera mu ssimu yo kati oli wanagibba n'alijjamu kyasezza okutrackinga zigenda kuba zikendedde pozi kati alternative gye basobola okukozesa wano kwe kuteekamu kapasita nga nneneko kapasita atagimanyi enebeera nga temporary power reserve ebeera mu buli kintu kyonna ekyeyambisa amasannyalaze so kati tracker esobola okuba nga yeeyambisa omuliro ogubeera gusigadde mu ssimu eyo nga guli mu kapasita lwakuba obuzibu buli nti kapasita tetereka muliro mungi ate just gubeera temporary ekitegeeza nti kyasezza okufuna essimu yo zigenda kuba nga zikendedde kati tulabe ki EU kyegenda okuba nga esalawo kyonna kye banaba baleese nanyonyola kuba nkikunnyonnyola wano just kyolina okukola kwe kusubscribinga nga bulijjo tekinologiya yugi I sign out.